Febe mutasulido laba tulibichi. Bizonto. Namu abasasulido tulaba. Muri bizonto. Ah, tutegeka na ye. Zonto. Gocho ed. Naba tufuga. Ngani. Kubaka imba lola. Kubaka imba nawe. What was this? Zebio nembile kanente gane bate gulabo nembale kanente menta. Nabayawe baduka nemba wakubenda vye nabone babalabamu. Abange benda veyo. Baba tuwale ngepige chiaye. Abayaye mbasiba kumindi. Nebajinyo misana nechireyo. Solese ndulwe kolese nebiyokola. Tebila ndizansiyo. Atenga nebukola sente neziwela. Gulira bano kumbize nagisi. Katojirianga. Nebano, ebya sababi woma na bano, obuchira buteke kusaidiyo, agama tuga womera bano nalo, astagafulla. Tukole debanga comedy store, we bomba omukazi ki? Wano. Eh. Lola. Eh? DJ Lola. Lola gwe gomba u. Nze negomba muyimbi. Ani. Nayo basimanya obasikubwe. Ani. Kone yakola kubao lugambo. Ruya muyimbi ki? Siri muyembe bobo nyoni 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 nyoni. Nange njagala ngende mubojogole. Wefuda chinyonyi. Eh, hati yagambe binyonyi bijja kumbo jogola. Kati nze nja musosonku. Kino chegombanga nkubulira muganda wange. Echiriwa. Tewegombanga ogenda kulumbe ngomusajja omugagga afudde nga mukazi we asigadde mulamo bananga bakabagagga baduulira ku mulambo. Kati kumbe babera ne basista babwe nga tebaliwo bakulidde eyo. Oh, sister, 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 sorry, he's dead. Oh, Maka, wake up, we'll be wake back. Up, motherfucker, we'll Bombo Flat, wake up. After the palio, Katia Mimuava, you see the Tabunira Burunja, some Avanga Chana Church in Yoni. Sister, oh. Ni nafta pate nga tubudo kuzika. Tujaji ukura no problem. Mugavana. Mane bits gonza. Oh my God. Okuma wakaba kagaba manyila. Hey. Afuna no budo buku wakubotiki jagule mgoi. Atia. Ngali mukabi la bawe. Hello? Hello. Wanji? Hand boutique. Wanji nyabu. Munanga, I've lost my husband. Munanga, nabiyabia ku WhatsApp. Nga chitalo. Chitalo, but all I need, I need a black dress. No bugato bulungi ebyo kuzikiramu. Million tano chitundu. Tofa kucha sente ne mwezi lese. Oh my God! What have you done to me? Eroge ndo uli labali kugana izinga habali uo. Omkulu chidumi na tusansokula ba. Blind White tusansokula ba. Bagaga mnabali uo. Mama Fina tusansokula ba. Samona tusansokula ba. Nga mchimanyi basebo ni manyabo. Kuno kuzika kwa mangu mangu. Kubabuli omu aina jialaga. Chidumi na agenda mu Amerika. Nona bintu bie Mama Fina. Agenda masaka kuno nataba. Gamba. Bintu buli omu aina jialaga. Temchituwa langichi. Eche becha becha. Eri mgaga ataina chizonto. Kubamu emuita senteza mwe. Basebo ni manyabo omgenzale saba na chikumu mwabili omlenza inamu omu atenga imusikawe. Basenga mnonye danka ni mumulete, mulete danka ni mulete omusika. Laba chizonte vyadala. Basebo ni manyabo onoye musika abolu ganda abe chikaba chia mani bakansara. Anko ice cream. Atofu aeno team bagaga kwa agarana. Era basebo ne banyabo muganda wange mudame wano yagamba ono ye musikawe temuchusanga ekiramo bwe munachusa omuzimu kujja kudde dame lili no ndi bakwasizza ane ampa musente ice cream how are you tundira abavu nga mwavu afiridwa bawe basebo ne banyabo yasose na ngamba ayagala kuuta chinyobwa mukene ne ngamba olaba ayo yokulya abadde talya nakutte mu lugendo. Nengamba mama na munangu wategede omulwadde ayoyezza okulya. Salongo kuseti munanga. Mama na munakwata mukene. Ebinyobwa nabimpa ntuuka bwenti byakatokota nonya mukene nga mulaba. Omutima ne kungamba tewamulese wa mama namu. Oh. Nagenzo kwata mulugeno ne mama namu ngamba mukene obadde omulese. Yabadde yakatokota nkombi eko munnyo gunoze. Ngomuwadda anyega. Ngatakanyega mama. Ngatakanyega mama. Ngatakanyega mama. Kati okumanya kuba mpangu luko. Abavu. Toddanga mukwata microphone nganze tompise. Sirika ko. Tuna wamu nze kanabana ba womukoro. Basibu ne banyabo mu lujja lw'abenke bukwatu ine sanyu ndingi nyote tuba bantu. Na bantu bangi nga sikuziika nga kuno.
Nze ndi mutwa unafuda abadde kojja wange mulumbe fe tuli omutwe. Naye nga basebo ne banyabo katuyite mukuru Seguya Tamale muli abannamwandu ajje ayogereko eri abakungu baze. Dame gwe yali Teresa. Bwobango soma manya gango gamalangayo. Atenga manyi nazalibwa nawe. Yenze Seguya kanywa mugure okuleko mwenge mubala ndeka ebanja kansala tu bibili abiri mugumwa kabonero mbizi. Abasiramu si namba mutwe otikinga ko oyagala. Nawe oyagala nye mbizi. Omwami ono tubadde bamukwano nnyo yanterese eddame lye era ndiyina mu butuufu bwalyo ndikumidde emyaka musanvu. Soko olinde eddame baliyita batya mu luzungu? Damezi. Kitalo kitalo. Basebo ne banyabo amuridiza bbuuku nze yasomako ate nga nze akyalaba. I'm going to read the damezi. Soma. Listen to me and look to me. Mukuru bagunywa nkalubo kansala tu bibili abiri mugumu okuleko mwenge mubalo leka ebandia nze mchala wodi yake I love you so much mwa muzaye barua nga ya rafu okakasa otegera burungi somedame makungu bazibananga munansonyi wa upapula buno ubadde bubiri nga bwombi bufanagana atenga buli munsawe mu edame ila bikale nakozeza mukabuyonjo Crazy University. Crazy University, that's our time, baby.